tutandikidde olunaku olwaleero amawuli ge tulina gavako mu nkambi ya Gagamel nga bannaffe aba Gagamel Entertainment basobodde okuba tebavuddeyo ne bakuba omulanga basobodde okuba tebakoze last warning eri omusajja gwe bayita Kaye Wisdom era nga maneja wa Bebe kulu yasobodde okuba te nga yeesitukiriddemu omukulu gwe bayita Roni Mutabazi amanyi omukulu oyo amanejinga Bebe kulu akaddeka nabajjukira omwaka ogwedde Bebe kulu yasobola okuba te nga amutondere emmotoka emmotoka ali Mercedes Benz yawane producer gwe bayita Roni abajjukira omwaka oguwedde era nga agamba nti amazina y'emyaka nga 12 ng'ali mu kintu ky'endongo omukulu gwe bayita Roni Mutabazi alinga backup artist we yasooka okuba nti ng'asookera ddala n'asobola okuba nti ng'akitambuza mpola mpola era nga managing endongo ya Bebe Cool paka agaddeka n'asobola okuba nti ng'avaayo ng'agamba nti omukulu gwe bayita Kaye Wisdom abatamanyi Kaye Wisdom ono omukulu buli nsonga yonna ebeera mu ggwanga ye ajogerako omukulu ono era nga muyimbi wa gospel bwe mankebedde ku YouTube kuliko oluyimba lumu olw'omukulu gwe bayita olw'omukulu gwe bayita Kaye Wisdom baluyita bwenzijjukira yalufulumya emyaka mwenda egiyise lwe lulikoluka eddala ze interview asobodde okuba ate ng'afuna era ng'omukulu Bebe Cool ye teyasobodde okuba ate ng'asitukiramu olw'embeera nti akadde kano ndoza bagagamera amagye gagamera tegakyakuba nnyo aga nuupu ge gasinga ku Facebook kati embeera nga wesobodde okuba ate ng'etambula Bebe Cool asindise manager we okuba ate ng'awoninga omukulu gwe bayita Kaye Wisdom ayogedde ebigambo bingi nnyo ku Bebe Cool okuva omwaka oguwedde era ebimu ku ebyo bigambo ogera okuba ate ng'owulira Kaye Wisdom yabadde ayogerera Bebe Cool ogenda kutandikira wano owulire omukulu Kaye Wisdom asobodde okuba ate nga ajenjebula nnyo Bebe Cool ebiseera ebiyise paka n'akadde kano era abakulu bagagabe lwage bagenda kukolawo ekyenjawulo omukulu yagamba nga bw'ati Kaye Wisdom ebyo ebigambo kati fuulu oyo engeje bamugobye eggulu kati ali mu mama awazi mwazungira bakoze ne kategore gye beetaddemu kati yalo kati ebyo wanyalo seko ngoli mu Amerika obango liwa fuulu oyo atambulya mu erusion alio okay. You cannot say kati alabika yalose kiro Bebe fuulu atuse ku level y'okutambula nga aloota emirooto nalowooza bya ddala. Let me tell you something. For this time, let me tell this fool. No! Aswazena them! Oh! Aswazena present! Netumana tuli akaluruka. Kumanga akaluruka mseveni kakuse kakusabira. Aya bas, kati omukulu Kaye Wisdom yemikuwe vigamugira kumatengo biulida. Ngabo mina omukulu gubaita Bebe Cool. Bonna bakibiina kimuna yeewuunya omukulu gubaita Roni Mutabazi yeewuunya omukulu gubaita Kaye Wisdom. Nebategeeza akadde kana ani amuk ani gwakolera. Mu nsonga zino kuba ensonga zonna zeenaalemu lwaki yaziteeka mawulire mu mbeera eno omukulu Roni Mutabazi nga yamanejinga Bebe Cool tatera kwogerayogera ne bw'aba ayogedde eyinza okubanga nsonga yagamba bw'ati agambye nti embeera esusse ew'omulamuzi Roni Mutabazi agamba bw'ati nti omulenzi asusse oyo Kaye munoonyeza n'erinnya eryokubiri eryokumuwa kuba Wisdom kikimusaana okusegera omuntu yenna ayisaamu abalala amaaso n'abalengeza erya Wisdom liba lisusseewo okusegera kino nkikoze olw'ennaku n'amasimu game receiving aganza olusige sobola agamba Bebe nti way abantu nga batabuse ate Bebe Cool ng'omuntu talina budde bwa Wisdom nontato ebyokukola bingiko oba onfuna Gagamel brand nnene Gagamel kutuga mantu iwa amaanyi ku Wisdom tuba tusuula okusegera ne just era naye ate just ngeza ko mutereza mu line ntufu because alaka ine chichamu mugamba zokuke byakola te si bya buntu aya baze gwategeza ye mukuru ono na bino yasobola kubatenga byogera Kaye Wisdom nga byogera ku mukama we agaba ita Bebe Cool kati okuva Bebe Cool yafukamide kati twamulekedde abantu bavuganye nabo bali nabo mu level ogu Ronald Mayinja tiyenka nankana na Eddie Kenzo ku Eddie Kenzo ku status ye je manyi wali ku kamera ndi jene ne tondera abantu Eddie Kenzo wali efu kamera bi ebye kisiru ebyembwa ngenda kuja ne tondera abantu Bebe Cool tachali level ya Bob Wine bucheya full presidential candidate kakati no rimba rugamba ntino wali waba kwesuka ko big size kakati Bebe Cool tachali size ya Bob Wine tu ali size ya ni Ronald Mayinja Eddie Kenzo babana be Masaka bako abana be ku mawanda wa Bebe Cool abakulya ku mawanda aya basi manager uno nga mugambe ensonga ze azitambule mpola mpola Roni Mutabazi amutegeeza bwabanga ya Kaye Wisdom nga bwagamba nti musajja muyimbi wa gospel nyimba za gospel wadenge miaka 10 egisembi yasobola kubatenga asemba okuyimba ku YouTube kuliko oluyimba lumuluka olwa gospel amugambe bwati Wisdom mzina kajua kumanya nti yali imba gospel so ademo alokuke babanga yali mulokole nga yimba gospel olw'ensonga olulimi lwa Wisdom luchafu olulimi lwa Wisdom luchafu waliwo minister yali minister ani oyo yakwatanga empisa ne gundi be bantu beyandibadde asobola okuteekako empingu nti Wisdom okuva lwatandika okwogera
ayogera bigambo bichafu ngate nze sobola bisa mu tenga wisdom aisa mu abantu aba amasa abamusinge mirundi mutwalo wisdom yena kusamu sente go kubanga ofisa abalala chichamu chichamu wisdom tojja kubukira bujingo tojja kubukira bebe kulu nkubuza gwani wisdom tumanyi wonawo job center ababu kusamu nosoko otobi aba presenter no batobia na marusugo gano ngeri jo ogana nyono kasuke mikono ngoruza byokola byanjawulo byokola bichamu wisdom tusa mu mbera zo nenjogera ili abantu abamu nkula ilira gakatonda abalala bonna wandi bavumye yes ne bebe kulu brand yango jono onye nyo omusize ke bisoto aya base bebe kulu yali yagobedde bya agumide bya nupu byonna basoro kwate bamuvuma naye agamye tyono Kaye wisdom bajja kumwesobolera mpola mpola erango omukulu ono gobaita Kaye wisdom kubimu kubigamba bikao byayogera bebe kulu bibi no gwe biwulire yali mukwera likira Bob Wine ngefana ya bebe kulu atoja maso omunyonyola bya bakada na nyimba Museveni bakado bamanyi bayogera Museveni bakada bamanyi ba wisdom abafiro bakitabwe go wali ofiridwa ni stawo yali wa UPC mwana bali wa UPC what did you do to say you a kada what did you do muzei wa ba magazine ngezo nya abayekera bayise nga muzei agenda kuwambano president Museveni bagambye yasoko kuyimbira Museveni omanya basoko kuyimbira Museveni omusajja oli owogubuto yafanga mwavu sergeant bukenya waliwo ne sergeant yani oli yafa Bafa babu chiche mwaba wa Bebe kuru wako sezo opportunity na college connection gana kulia send what did he do? Aya basi manager wuno nga tegeze songa zona agama nti bebe kuru wa maze miaka ngabiri mundongo ye Uganda era yomuko bayimbi boyizo kuwa respect yaga matika ye wisdom haina kueteleza atule wansi ajukile ne miaka jeja ana muomwenda amanyenti bebe kuru ngomu alika abantu imitwalo ngebiri mwa kwa gamba okutyobola chichamu na dalango otyobola omuntu amaze miaka mu industry miaka ngabiri plus otige wakajua mwaka gumobe miezi nga mwenda naye ufuze kizibu gola bange chikulisa obe chikulisa kuvuma balala kuba simulira ko bisoto na kwe fulanti goli wa chitalo ovumi ba mama fin ovumi ba mbasajja mivule chicho basinga kalo inzo kuboba singa Nini badili ya kumiaka jebali noba HT wa Rachel. Nse mutaba ni wanga chimanyi bonji nikula gana ni bebe kulo bulu. Bobanga kwa inaka pasti jo mtu wali damu. Sipi ya munti mwa mtu wali. Otegila ye musajia owninga Amber Heart Foundation. Echi tongole echi kwa saganya abantu. Abaradebe bobu fuba. Otegila. So he has these big people. Batu lana abone baba kuche batu ukako. Niyo mtu nguo mwuko kubobu alaba angagwe. Oligo bawe chitiwa gomuti obolo mfunde ebiso. Aba so mkulu bebe kulu gwe tuliko mkulu. Manager we yasobola okubate nga avayo nategeeza nti erinnya ly'omuyimbi gwe bayita Bebe Cool lyononeka olw'abasajja be abagenda nga bakyala ku TV abagenda ku online pages ez'enjawulo YouTube channel ez'enjawulo ne basobola okubate nga bavumirira omukulu gwe bayita Bebe Cool ate nga tebabinaako obukakafu byonna bibogera era omukulu ono gwe bayita Ron Mutabazi asobola okubate nga ategeeza nti omukulu ono gwe bayita Kaye Wisdom agamba nti agende wa president ayinza okubata agenda wa president Bwagenda wa President Bobi Wine. Ewa Museveni tamulabanga nayo. Yutadda mu bali mbaloni wuno bwagamba. Basi musanganga yo. Ji agamba nti atasima yo genda simanya president amumanyi. Abira ne President Bobi Wine. Walo balaga baita President Bobi Wine. Ndoza igwa abira nayo ba mawo nedo ba president wabasawa baganda. Taka tusima mafina. Ono mchala yani oyo kulanama. Aka yo president bwamanyi. Otherwise omuvubu ko ya chuse mu beraze. Nze siku I'm not attacking you. I don't have any bias on you like in kuba to isiku manyi nyo kuba after all to ina cha manyi nyo cha manyi cha kumanyako okuja ko kuba nti nzeze kireza I'm a concerned citizen nti oyo no na community Kaye ofuse nuisance ovuma buli omuka ye atai ne muze ko kuvuma ngi abwa kasuke mikona ati omanyi wegendereza nga nyo mtu abira mumpi bwati bomulama nga mumogera ageza ko nyokogera abasingi ntaiza nokulinya ku meza no mumu attention mutusibye ko mulenzo even that is not important haya base Manager Bebe Cool yayogera ku nsonga z'omukulu ono gwe bayita Kaye nga agamba nti avumiridde nnyo Bebe Cool okuva mu mwaka oguyise nga banoonya akalulu yasobola okuba ate nga amuvumirira nnyo wanono Kaye Wisdom yali agamba Soko uliye songa za Kaye Wisdom zibogera ko manager. Mivule bamufura biwempe bamwanika bat. Mivule yalinga ono musaje yani yerumbuye. Mivule nga akola bwati live. Aburwa na amaziga okunywa. Banange muri bayuza bantu mwe. Tabola ka muzei. Nazana kuwe numa nga ngenda ke kapeka. Mwe bantu mwe muri bayuza. Muri bayuza. Olamu akwata basaje biwempe ne mumufura biwempe ne mumuyuza. Oh musaje yalinga yogere nsine kankana. Natugamba ekiddako ngena kibawa. Mwamu kwate ne menya basajja biwe ali ayo bambi kabu woko haya basi aha
manager Roni Mutabaza tegeza dikai wisdom avumirira nyo eraga miti full figure ya mwebaza ti full figure tabivuma tibirwao ne full figure babusungu atebugwao mangu nenge bya kai wisdom bandi mutwala ne mukoti ukugamba gogani okuva munsobi yo fuse bufusi kitagasa obogezeza ko kutereza awantu awamu kyentegeza kikino nti atene bine bya state house manya kayage na mse bebe kula maze banga yunanga mkwano kwa president bochino njeleza kenyo he has been a friend iraya tukana mjamuta mtamani wangi amaze banga dene nze banga yunanda bebe kune president ira mkwale de banga dene way back mumi yake jise ono kukayo muride mkwano muride kufadinga mkwano kwa president just of recent we alimba mnawa demo state house mayabiti neta ina nyo nze ne interview no overrest wanatekenda kurao nyonti saka nyotu efule ngaba muwama kulu segera tenga tagalina ye ya salawu aveya bilo mvumi wecha lobo mvumi wesaza nze nilagu inabadenga baga maga full figure anti avuma nyos manya ali akolata full figure tanatu kakaye one full figure mchalo chegira ebibanyiza bibajja ko mangu so kwanyiga mu it looks normal nayo musajja gubotandika nze mani nalabi interview ya guy nalaba interview ya guy accidentally samu yanga avuma basajja mivule manyi gampedde aya basi era manager no Roni Mutabaza sodo kubatenga tegeza tine simfunda omukulu gubaita Kaye wisdom Rudy Bolo nasobola kubatenga moto kegwawa mafuta atenga ino kumuta sefani wa bebe kulo wa fani umulale yina ategwa badavuma amwade cha kuyiga yeah, but they are followed what you get omuntu akusange yo kuba bebe kulo tajja funa time kuata kuna lugalorwe kuba kuba kama ntu wai huyo Kaye mbo bebe kulo anzo kunonya Kaye na mbura nasobola na yeka nkubudi ebigambo bino nti abantu ensije tambu ya mumfunda nakuchegera Kaye nkulaba nyo kubode kube kuzeno ndabo batoli kubodo bovuga aina mulo Kaye oba ni nkade ejja kusirana kwa gendo kubita omuntu akuyambe kukoleza battery nga fani wa mtu mugu wavuma mufewo bubi ensi mfunda so tugezeko kuba gezako kuba hambo is a proud arrogant boy akute nkofira jitunu zeno adinyisa bugere buno butono tuno butoys aliati nzina tuko funa icho zimwe kumvukanyo enjaga kata aya basi bagambi aenzo kubanywe enjaga enjaga era byabanange aya basi kati soko uliro mukuru ona ayogede kona tegeza nti ekiruma Kaye wisdom unsalwa yuka olwokuba nti omukulu bebe kolo agenda nyo wa president Museveni atenga balude banga ne banga Kaye wisdom president yakamula biri mwaka gumugoka kati yensarwa ulira ensonga ya Kaye abaki abaganda baga mansarwa gukuba mwaka fananya ka bebe kulu ne chitibwa chalina ne miaka jama za mu industry eno nga jitobera watu bo kubira chali chigere miaka ngabiri mu nokusoba ali ne miaka jebo tula wansi josoba kutunulira bebazenga batambuza olugendo lwa music industry baka million ba Bob Wine ba Juliana Ragadi eri yali atobode ku musajjo yonga mu tusonga mantika ye aina chamanyi ku bebe kulu na ichimu ere chokulala tusobola kungamba nze tewali nsonga yonna kaeja ina na bebe kulu na ye nsara alabanga bebe kulu bamulese nyo obalabanga basajja mivula bamulese nyo is not a young boy one ye muntu agezezaako okubaako watuuka nga ayita mu ewantu wamu n'alimirirwa okutuuka because of his arrogance okige n'olulimirwa olukyafu ali arrogant nnyo nti baliwe balinnya ntayiza kulinnyawo okitegeera era nti munamulyako nga agamba ayina simanya watera ogenda tate nzima mbozi nga bo bagenda kiro mu budde bw'abalalu aya basi agabi mu state house waba agenda mu kiro yetamulabangayo manager bebe kulu ategeeza nti Kaye wisdom alimba ne president tamulabangako aya basi ebyogerwako Kaye wisdom byabadde agamba bebe kulu byebimu ku bino lwasi eyo gede kuli nyali is a fool you a rubbish bogera kuba full figure abakola olaba balese ne buchamani gwe ne batayogera kugwa ine bisumuruzo gwa ine ekisumuruzo president you a fool a fool one kagamba yakum limited you ate katondono mugezi katonda tasola kudira mu Uganda na ate kamba bantu bagezi nga bya rugaba tamale mirundi junior senior Kaye wisdom president 7 natalekayo kagamba kuleta yoko kuba sini bafuse ba museum let me tell you no aswaze nare ebi bigambo kati fulu oyo engeje ba mugobye guru kati ali mu mama awards mwazungira bakoze ne category je beta demo ni ali kwera likira Bob Wine ngefana ya bebe kuru atoja maso omunyonyola byabakada na nyimba Museveni bakado bamanyi bayogera Museveni bakada bamanyi ba wisdom abafiro bakitabwe gwo wali ofiridwani kitawo yali wa UPC mwena bali wa UPC aya basi byebyo ndabasodo kubate ba warnings last warning is bodo kubate ngeberawo bamutegeza wabigwerawo banafa bagagamero tebachi ayomba nyo
Omusajja gwayombesa omukulu gwe bayita Bebe kulu gwavumirira endongo enajingira mu gwa 1997 atandika side ze ye Kenya. Akadde kale endongo asobodde okwata nga gimala mu myaka nga 20 n'okwetooloola. Kati mu mbeera eyo maneja gwe bayita Roni Mutabazi. Era nga muyimbi wa Gagamel, era nga backup artist we owa Gagamel, era nga manager. Agambye nti omukulu gwe bayita Kaye Wisdom asobola okuba nti atenga yeddako. Aya basi. Ku nsonga eyo jogera kochi. Abantu abonwa n'amanya g'abantu ab'enjawulo. Kaye Wisdom n'abatamumanyi bulungi, musajja muyimbi nga bwe nkugambye, era nga vice president w'ekibiina ekitwala abayimba gospel mu Uganda, era nga coordinator ku gye bayita trade union gye bakatandikawo, coordinator mulamba, era nga member wa National Cultural Forum. Omukulu oyo muyimbi teweerabira, wadde nga alina oluyimba lumu olwa gospel, baluyita bwe nzijukira. Yaluyimba emyaka 10 egiyise, lwe luli ku YouTube lwokka. Aya basi.